Kasuma Faruk of Uganda, from Highfield Think Tank. Mwebale nyo mwenabali ku Highfield Think Tank TV. Ensasa ge a good day munsi eitwa Chadi. Nga president abadde akawangula ekisanja ekirala Marshal Idriss Deby atidwa. Nayani Chiche tumanyu ku Marshal Idriss Deby. Marshal Idriss Deby yazaliwa nga 18 ogw'omukaaga 1952 era atiddwa nga 2 ogw'okuna 2021. Marshal Idriss Deby nga yajjako omusajja aitibwa Hassan Habri 1990 era nabeera nga yawamba obuyinza ng'okuva 1990 paka kati Marshal Idriss Deby yabadde akulira eggwanga lya Chad. Tugamba abadde akulira ekibiina ekiyitibwa Patriotic Salvation Movement nga yategeka okulonda 1996 n'akuwangula ne 2021 nabeera nga awangula. Constitution yabwe yali ebagamba kufuga bisanja 2 nabeera nga yakyusa n'ajjamu kye tuyita term limits mu constitution era n'asobola okuwangula ekisanja ekirala mu 2016 ne 2011 ne 2016 era abadde yakawangula ekisanja ekirala mu 2021. Marshal Idriss Deby nga yaliko mu mwama Gaddafi World Revolutionary Center. Tugamba Marshal Idriss Deby bwafudde mutabani we essaawa zino wetwogerera nga ekibiina ekiyitibwa Transition Military Council ekyamagye kyekiweereddwa obuyinza nga kikulibwa Jeno Mahamati. Jeno Mahamati nga mutabani wa Marshal Idriss Deby. Okusinziira ku mwogezi wa magye Jeno Anguna. Jeno Anguna agamba nti Jeno Mahamat ye mukulembeze omupya owe Chadi ng'aweereddwa okufuga emyezi 18 ensi eitwa Chad nga bwe bagenda okutegeka okulonda. Marshal Idriss Deby.